Oluvannyuma lwa Gravity Omutujju ennyimba ze munange oziyimiriza okuvuga ate ku mativi ag'enjawulo kw'ossa ate ne radio stations kw'ossa ate n'emikutu egy'enjawulo gimugatta bantu, munange wuuno avuddeyo nafu nga ali mu kuleeta oluyimba omukadde Namugerwa. Kakati esayidi eyo ate nga ne sayidi eri munnange ate Bobi Wine munnange wuuno agabudde wali ku kitebe ekya nup wali wonna. Anti oluvannyuma lw'okulemesebwa wali munnange ate e Busaabala ku One Love Beach. Ngenda kubeera nga ntandika ate ne Gravity Omutujju ate mu maaso awo tulabe ate wali ekibadde wali ku nup ewa Bobi Wine kibadde kika. Ngenda kubeera nga munnange nga nkutandisa ne Gravity Omutujju era nga bwe tulaba munnange awo awo nga bw'olaba munnange ka poster ako abadde nga ali mu kulaga wali nti agenda kubeera ng'afulumya oluyimba olwo nga bw'olaba munnange poster eyo nga bw'ogiraba omukadde Namugerwa. Kakati nno kino kyogeza abamu obwama era babadde beebuuza bagamba ye Namugerwa Namugerwa kiki lwaki akoze bwati nti no omukadde Namugerwa. Muganda wange gwe alaba Jamina TV osobola okomentinga awo naawe n'ombuulira gw'olowooza abadde ategeeza ki omukadde Namugerwa. Muganda wange gwe alaba Jamina TV. Kakati nga esayidi eyo munange nga nvuddeyo ewa Gravity Omutujju ku luyimba olwo lwagenda okubeera nga afulumya. Munange kansooke nkulageko ko wali ew'omukulu Bobi Wine ku kitebe kya nup munange webiti webigenze. Jjukira nti nno ebusaabala nga webibadde bitambula mu maaso babadde nga babadde nga bagenda kubeerawoko ne ka party bambi nga womanyi nti no mwaka gubadde guli mu kuggwako naye tebasobodde kubeera ng'ate nga bagikolerayo eyo esayidi nga webibadde bitambula webibadde bitambula nga si birungi nakamu. Kakati munnange era n'agenda wali ku kitebe kya nup era nga olukuŋŋaana we lubadde era nga bw'olaba munnange ebifaananyi ebyo gwe alaba Jamina Tuyugi munange basabye ne bayimba ennyimba munange ate zitendereza ate omutonzi kosa ate nawali era nga bw'olaba awo omukulu Bobi Wine abadde ali mu kugabula wali gubadde muzigo omwerere muganda wange gwe alaba Jamina Tuyugi era nga bw'olaba munange abantu babadde bawererako ddala era era nga bw'olaba nga bwe kitambudde esayidi eri kosa ate waliwo munange ate n'omwami tiktoka muyite taata Bobi era nga womulaba naye abaddeyo ate esayidi eyo kibadde kitambulira ddala bulungi nnyo ate waliwo nangenda kubeera nga nkomawo ate ne update endala bwekiti.